olunaku lwa leero nkizudde nno si kirungi kumala gatambula ng'ogenda weeyogeza. Nagenze ku ka restaurant kaba na Uganda, kaba na Uganda okulya okubaako byendi. Eno ku bakayita batya mpombo. Nagenze ku mpombo muntagingira aba mpombo. Ne ntuukayo ne batuuka ne bataliko okwongeyo. Manyaba na Uganda tumala googera. Mbu leero tusombye ne bakyeruppe. Ngamba ne nsirikire nga obaka batani, obaka Nepalu, obaka Walabu, obaka ki, obaka vawa. N'oli n'agamba omwana nzaako sikalya. Omulala n'agamba nti nze nkalya omala gabulya kasita kabanga kalina ssente okalya. Oli n'agamba kalina obumu obulungi kasita kalina obumu obulungi omala gakalya ozibiriza n'olya. Ne ngamba mwebale kusiima nti nnyina emimwa emirungi. Tekiina buzibu. Bano ebeewuunyiza, beekanze, ne beebuzaabuza, omanyi bannayuganda tetuggwa. Ne beekazaakaza.